Chamawanga magate jukira Israeli yagera ne sarako amazzi ne motoka zonana kuchimucho ne chitwale mere mu bitundu bye Gaza. Ne babero menjala kati abamba fanjala. Kale kitongole chamawanga magate United Nations refugee biki chigenze ne chiliyoka chistreme ne chitwala mu bagaza. Ne kisoka te gisibira muziwe ya house mbuba mare kwewandisa. Ngate njale batta. Abagaza che bakoze bakute gali za na bigali na bichi ne bagane bamenya we house zino ne bajjamu buli omuna jjamu cha jjamu ngabala batte bajja kulinda bantu ngabafa bo balinda ate okwewandisa ngate simba line ate linda ko simanyi waluo ofisa atana signingako babiganye ne bagade mere wa majese jituwa temwandi letedde dala bagenze ne babigwambugwi abagaza bano. Yeah, why to ban any njala man? Njala, but they but they never talk singa bamba kude njala. Njala no man. Bweba tiyo, chongo chamanga ne chigama nti bana bakulu balaze mpise nsiufu. Bayinza no okulemesa abantu abalala bandi bade baba obuyambi. Okujobba kola ki? Okubongera obuyambi bwemmere kubengera gye bagiguddemu. Kiragira ddala obutali buguminkiriza. Nabuvunaanyizibwa. Naba police. Okitegera. Beyongera okulaga mpisa zaabwe nsiufu. Nti mbutufu. Bahama asibe nyini. Nga tuvudde yeyo katugendeko mugeto medicine. You don't know bliye said an a green one.